Shall we go? Jay. Training obulungi kumacha abasanga lungi bali mu mbeera nungi training zemu kitono sodo okola ku lugobo oluteebi kuba smali ya tiimu eremirayo nnyo mu difensi naye nsuubiza abawagizi baffe bonna bonna abali ewaka nti tujja kujja n'obuwanguzi era tusuubira okuzannya fainozi nga tumaze omupiira gw'enkya tugenda kukola kyonna ekisoboka okukola tino nga tugoba omupiira gw'enkya ogwa smalia smalia si tiimu nyangu ng'abantu bagisuubira omupiira gugenze gukyuka buli nsi naye tusuubira okubeera nti tujja kukozesa amaanyi gonna okulaba tiimu nga tubajja mu mpaka.